nemu specializing mu Museveni senga mubadde mumanyi lwakuba ebintu ebimu bwe tubyogera wali abaasoma naye bannanga abaasoma abaasoma muli bantu babi ene nawe omwana abalimba kati ng'omuntu ayonkembwa funa minisita omu omukemekereze omubuuze ku kintu ky'okuyonka endiga wawe kyatuuse kakati possibilities eziriwo Museveni alabika yayonsembwa sinaba kikakasa ne Museveni alabika yayonsembwa ngenda bibaleetera mu lutuulo oluddirira naye Museveni ekintu ky'okuyonka endiga yayomba n'abajja kama simu bonna n'ababuuze kiki ekiki ani gwe muswaza swaza kati ensi yonna ekimanyi nti nonna yonsa endiga ekiri mu state house ekibadde mu state house ennaku zino zonna mutawona gwa kuyonka ndiga nambwa kyekyo kigenda okubagobesa bonna mbabuulira baminisita abali mutu tebanga nga mulwanirira Museveni kakati lwe kabayigge nina akayimba k'ennyimba ennyo wano nga nnina ekintu kye njogedde njogera ekintu n'ennyimba bwe nti muleke ennyumba ya sitaani ekwata omuliro ennyumba ya sitaani bannange ennyumba ya sitaani yakutta omuliro baminisita bonna Museveni bali ku mbiru bwe bamulaba mbiru Museveni bw'abalaba ababuuza era mu lunonye omufaaza yagambye kati olugambo e Uganda tebakyayogera tebakyalunyumya tebakyaluseetula baseddekeza luseddekeze yagambye omusajja yagambye kati baseddekeza olugambo Museveni kasala baminisita ng'amubuuza olunonyi era oluzeeyo bannange ennyumba ya sitaani yakutta omuliro ate ng'ekyamazima ne bannange baminisita siyina minisita n'omu gwe njogera naye nenakayogera ne baminisita musanvu muleke ennyumba ya sitaani ekwata omuliro ennyumba ya sitaani nagambe nze nabagamba nayo ky'oluyira nga ndi mwana muto ne mumpakanya mugende ku kyalo omubuuze omukazi bali bamuyita Nastasia nani omukyala bamuyita gwe nayokera ennyumba yali alina akabaala nabagamba nayo ky'oluyira oluyira luli mu kabineeti bambi teriyo yadde teriyo minisita gwe njogera naye nenakayogera ne baminisita musanvu ne bapersonal gundi baabwe bapersonal secretary olumu ate nagamba nedda munnaye nze sijja kuyogera yogera ne personal secretary kati muleke ennyumba ya sitaani ekwata omuliro siyogerangako na jeno yenna siyogerangako na musirikale yenna siyogerangako na minisita yenna siyogerangako na wa SFC yenna naye bonna bannoonya nenjogera nabo kati mwe omusirike Museveni ogenda kulaba ekyakuleeta mu eno generation mwe muleke ennyumba ya sitaani ekwata omuliro Yesu yagamba njogera nammwe mwe mubitegeera abayigirizwa kati bo bali baleme bitegeera buli eya protectinga Museveni nakola ebyefujjo ku bannayuganda buli omu agamba naye bannange lwaki yoyo omwana yani abamu kati lwe bagenda bantegeera ye bannange oyo omwana yani aleese ebizibu wano ti ASP gambe baminisita baagala kusa bali bamanyi ASP mu poliisi ali Uganda ali mu poliisi ya Uganda singa baamutadde baminisita ate wali abakyala bagenda babigula omanyi bamanyi okwetega Museveni agenda akagato to omanyi bayambala obwo obukooti obwo bwa woofiisi obwo nayambala akagato to alinga kakalabanda edda nga tukyali mu kisulo batugamba nga kakalabanda kajja nga twagala nnyo okusula mu katanda ka wansi nga kakalabanda tekeeweta kati kakuba oli owa waggulu kasoba ng'osula mu Buju Kalifa waggulu gwe akakalabanda gwe kekatuukako kati nga tukayanira wansi kuba tekeefunya oba olyawo mbuno obugatta ekiro mu ddoomu kati baminisita bagenda omwetega mbuno bagenze kwetega n'amugamba olunonye ddayo kati gavumenti eri ku bikokojjo wabula naffe newaffe buli omu akuba munne simanyi gundi mwe zikivuva omulaba temujja kundaba mu biboozi byammwe ndi ku Museveni Museveni olimba gwe ne baminisita bo obudde bugenda kukyanga waliwo minisita bye Museveni esasi mu mutwe mbabuulira obanga Museveni akubye minisita esasi mu mutwe mbabuuliridde wano waliwo omu omusirikale yagambye naye nandibadde mukuba esasi mu mutwe naye bagamba mbu afuuka pusi mugambye bakulimba gezaako limukubula abo obanga terimukwate mbuno baabagamba mbu Museveni mbu oyinza omugwa mu bulago bw'ati
nogeno muku atabu otu we. Ogeno kwa angu ukute paipu. Ukute paipu elimu nyumba yesimbi wati. Mugambia mugwe mubulago mutugola abo batu umute. Naga manjaka lomu. Besasine hivi na. Besasine hita mkwata neba. Ne mugamba ne dija mkwata. Muteke waga. Muteke waga. Uwebo mtu wakendo kubwa msebe nisasi mumutwe. Mbabuli. Lin anti goga subula kontandisa nokuga kole Uganda watandisa kuga kole roga teka ne kumoreso kale sebo mugumiza ne mugamba mbuna afuka pusi kale ne bwafuka kapaji besa situlabo batefe besa situlabo batefe aha tetutude tukola wansi ne wogulu na yeba minister chebali ko anti mwa protectinga Museveni yesawa buli muntu yenasa basabira pastor Kayanja I repeat buli mulokole we nasaba sabira pastor Kayanja chemugendo okusokera ko okulaba ku pastor Kayanja government egenda kujja ko TV ya channel 24 mbabuli mugenda bila mugenda kulabe guli le litaliko kakwakulizo era neno ye mukuze bagadde channel 24 babadde tebawa musoro baba banjo obugumbi kisanvu mu kikaga bona Kayanja abadde tabuwa Kayanja URM yise bwata werwa ne chachi bajitwala bwe muba mutunda wawo mungu zawo mutubulira Bible and politics tuzi eyo chachi tujigwe tutandikira o Bible and politics tujajigula ate yameka yameka mbabuli bagenda kugala LTV yon kebadete wa musoro mbabuli lide wano mulindeko Kayanja ali kuminkekera asula kuminkekera na yenga buli jo ya protectinga Museveni bino bi mbabulira mbijja munda wali mu state house tubadde mu meeting ya ba Museveni sase mu mutwe mbabulide genda bagambi nabadde mbuya genda olabe ekiri mu maji genda olabe ekiri mbuya wali barracks oluyira lwakwata da nite muulira nduru nababuzize gulu mulabaki nulwaliro nkya babuza mulabaki ekintu kyokuyonkembwa kyateeka State House ku bikukujju ne kabineti yonna naye agaliwo Museveni alabika yayonsembwa naye ngenda kibabwira kubanga Abdulaziz nabagambye jjo mukyala waabadde mulwadde lwadde waliwo ebintu ebitali bitegenda bulungi naye bw'anaaba amaze okumugira bulungi essimu za Abdulaziz yatutu mukyala okuzaala na kakati tannabako kati awo State House bwabayo omuntu yatutu omukazi okuzaala owiki gwe Abdulaziz nga wakiwandiiseewo enjagala y'olivu ngenda twala mukazi wange kuzaala uwidde ate nga sigwe gwe badeeyeramu mwebala okusindikira Museveni message eyo era muddemu mugisindikeko mwagisindikira Museveni ne Janet Janet namugamba kakati kitegedde nti newayonsembwa Museveni agane banene mu nswaza bwemuti ebintu bino mwandi bitambuza nnyo n'okusingawo gwoba tosobola byogera guteka yaka audio kange nga nze njogera nze nasalawo ne bwenfa kati ndi mumativu olwalo ne bwenfa bannange ndi mumativu nti Uganda njiweereza njidize ekimwe ky'ekkumi naye bwaba yeye yasobola okusiga ettaka ng'owulira osobola okusiga ettaka gwe kakati gwe nkubira kuba kati twatandise okusiga ttaka waliwo omuntu omu angambye gamba oyo omusumba nyinawo ettaka lye ekkuti ya ssatu ajazi nuni pasta bakupakingi di ettaka kimu kya kumi ekkuti yezi bwoba inaloole genda bakuweroole y'ettaka abantu bagenda kusiga ettaka naawe weewuunye genda onoone ensawo y'ensigo z'ettaka naye bana bwaba yasiga ettaka temumpitako nga bwokyalira balala nango nchari ze muwaddeyo yika nangi bane njagala yo yika temunaye